namusisinkana tuli ba teenagers. Naye okuva lwe twasisinkana mu kibiina ky'omugavendi gwa Black Pearls, teyalabayo muntu mulala akola bituufu okuggyako nze mu kisaawe kya theatre. Nga buli waatuula abagaa temusobola Mariam aliwa, yasobola. Nze nyimba, nze nzannya, nze mpandika ebituufu, nze buli kimu. Era ebyo bye yayogeranga nga bimpa amaanyi okugenda mu maaso n'okufuuka omuntu ono gwe ndi olwaleero. Nsubiddwa nnyo omuntu gwe sisobolaga nti mwannyinaze. Nsubiddwa foundation. Nsubiddwa Ndagire wa wakitange kale ngaranku mekereza zinonge eno zangi neyazanya Kato buli wembadde nga njuga ngaba yatuuse dda okunga nti oli kuki biki byewekola ekigambo kyabadde nga ngamba biki byewekola tereera abantu abalala oluusi nga batya okumbuulira naye nga yeetatya tulina Bat Valley Theatre we tuli olwaleero twali twakava ku university ne tukola ekibiina nga tuwulira obuvubuka butuwaga ne tukola ekibiina kyaffe ebibiina byaffe bibiri actually Afri Talent ne Diamond Ensemble nga bwe tubifyuzinga tukola Afri Diamond kino bwe kizannyako ne kiyimirira kiri ne kizannyako ate bwe tugira ne twegatta ne tubeera awo nga twekalakaasa mu kibuga nga tuli baakabi nnyo but before twasooka ne tubeera ku National Theatre okuzannya akafubu tuko omuzannyo gwaffe ogwasooka abantu ne bajjula nnyo ne ku madaala ne tulowooza nti ffe tusembayo bwe twamala okuva ku kafubu tuko ku National Theatre ne tutegeka show ku kifo bakiyita Prison Officers Mess ne tutegeka obutebe ne tugamba nti abanaayimirira bagenda kube yatuwaga nno abanaayimirira bagenda kubanga balina okuyimirira ku mmeeza emabega eri twafunayo abantu basatu n'atugamba nti temuggwaamu maanyi tugenda kufuga ekibuga kino enkeera yakeera kunoonya prison bandi n'atugamba tukole procession mu kibuga tutambule nga nze nyambadde olubugo ye nga yabadde olubugo nga nze nyambadde ekiteeteeyi ky'abagole tutambule abantu bamanye nti gye tuli mu nsi indeed abantu bamanya nti mu nsi gye tuli kuba bwe bawandiika ekitabo kya 50 years of Uganda nga baselebratinga Uganda okuweza emyaka ataano mwe tuli mu kifaananyi ekyo ebiseera ebisinga nga wootulaba twabanga tuyuga oluusi n'owulira nga ekintu nga kizitoye ngaaga tugenda kubikola kati simanyi oba ku mwani agenda ogaa nti tugenda kubikola naye ng'ate tulina okusigala nga industry negenda mu maaso Bat Valley Theatre bwe twali tugifuna twagendawo ku mbaga ya muntu nga yajjula amazzi nga ba ebonizi baavaawo ng'amazzi gaagiwamba n'agamba eno theatre mugiraba mwe tugenda okukolera ebyamagero tumugaa wana wajjudde amazzi abantu bataddewo obubaawo balinnya kuli waggulu n'abagamba nti wano we tugenda okukolera ebyamagero ebiseera ebisinga nga bwayogera ayogera oluusi n'ayogerera waggulu nnyo ne musirika ne mulinda mulabe ebyamagero bye mubikola mwana watu ate nga bituukirira ne tukola ebyamagero twebaza Mukama okuba nti yatusisinkanya Kato kubanga osanga we tuyimiridde wano si we twandibadde tuyimiridde nga tukola birala nze nasoma marketing enakawaawo naye nga tumaze okusoma MDD nemba nga obwa sales officer bumazeewo nanga nti emizanyo gyaffe gwolina ogiwandiika weesibye wawava munno ngenda kujja nkusaleko ebigambo bakugobe okomewo wandiika emizanyo
Samulinda kunsala ko bigambo ne nsayine ne mpandika resignation ne nzija mpandika emizanyo era ne tusinzira awo ne tubanga tufuuse ba mutawaana. Okuba n'omuntu nsabira buli muntu abeeyo ne Kato Lubwama mu bulamu bwe nga bwe wabadde mu bulamu bwaffe. Okuba n'omuntu atakwekwekerera, omuntu akusindika, omuntu alowooza ebintu ebinene. Kato abadde adreaminga, waliwo okugamba nti let's dream. He was dreaming in full color. Ye ng'ekifaananyi kye akiraba nga kirina ne langi. N'akibalaga mmwe nga temukiraba naye ne muguma ne mubeera emabega we ne mutambula. Azudde ebitone bingi nnyo. Ovudde mu theater, yalaba nga theater tukozingaga nti kati theater abantu batutegedde. Tutambule tunoonya abayimbi, ku ffenna tekuli amanyi kuba kyuma n'ekimu. N'atandika ekibiina mwe yasolooleza abavubuka abato, Bamisa Kisemakula, Seruga Fred, Fred Maiso, Mayinja Ronald, Butaya Geoffrey n'abalala. Osanga senga tetwalina katombola mu buno nga Katonda teyamutuwa tebandibadde. Ate nga takoma okulota kwe nga tekuggwayo. Bw'abala onaga nti abambamaze kati abalala n'aleeta Rebecca Jingo, n'aleeta Mpologoma, n'aleeta Omwami Amirisengendo, n'aleeta abantu nga buddakikamba mugamba kati otusombedde bannange, otusombedde ekisaawo kijjuza nga gaye nkyaleeta. Kato tazikawo. Tetumanyi bwe tugenda kuba mu kisaawe kino naye tugenda kuguma ebirooto bye tusobole okubitwala mu maaso. Pastor Bujingo tweyanziza. Mwebale kuba mukwano gwaffe owannamaddala. Abalala bwe batwegaanye w'oli. Ndowooza nti kyandibadde ky'amakulu okubanga batutegeeza nga bazze nti mukoze bubi wano naye abasigadde mukole bwe muti. Naye ate ekifaananyi ekivuddeyo kirabise bulala. Bawala bange ne batabani bange, mukyala waffe, twakufuna ne tujja ne tukunona weetuli nga bw'otulaba tuyimiridde wano weetuli, bw'osanga obuzibu bwonna weetuli. Baana mmwe, batabani bange, mwebale kwagala ddadi, mwebale okumuba ku lusegere, ate mwebale okubanga mubadde mu kirooto kye ne mutambulira mu bufu bwe. Conrad, thank you so much. I'm here to hold your hand. Manyi nti mulina project ku Pearl Magic, tegenda kutulema. Tujja kugibeeramu okutuusa bwe tunaagituusiza, we batuweera endala. Oli otya? Kubanga ffe twava mu kuba nti Waswa ye mulongo wa Kato, nga Nabagala ye mulongo wa Kato, nga beevuma ne beeyuza ne bayiteeka wali mu ddakiika emu osanga bali Butoola. Twagala tukutegeeze Nabagala, wonna w'oli sikulengera, naye manyi nti ebigambo bino obiwulira. Kato yakutulaga mu bulamu n'akugamba nti ono ye mwannyinaze omulala, maama gw'ataazaala, era ogenda kuba mwannyina, ogenda kuba muganda wange, ogenda kuba mwannyina wa Abe, ojja kuba mwannyina wa John, ojja kuba mwannyina ffe, muganda waffe, tugenda kuba naawe kubanga ffe b'osigazza. Tubeere wamu mu kintu kino, abaana abo batwetaaga, maama waabwe batwetaaga. Tuli bubi, mutusabire, naye tuli basanyufu nti Mukama yatusisinkanya Kato. Mulongo wange, weeraba.